nga bwe kiri mu buwangwa n'ennono z'Obwakabaka, Sabassajja Kabaka yaba alina okugulawo olukiiko lwa buli mwaka, nga ne ku mulundi guno Sabassajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II agguddewo olukiiko lw'omwaka guno olw'omulundi ogwa-31. Wano bonna tukwanirize nate mu ngeri ey'enjawulo. Bw'abadde aggulawo olukiiko luno, Sabassajja Kabaka ensonga nnyingi z'akoonyeeko, ng'asoose na kwebaza abo abadde abaweereza mu Bwakabaka bwa Buganda abawummudde emirimu gyabwe. W'olukiiko lwa Buganda bannaalinnya, abalangira n'abambejja, abataka abakulu ab'obusolya, baminisita b'Obwakabaka, abakiise ba Paalamenti, abakiise mu lukiiko lwa Buganda, ab'amasaza n'abaami ba Kabaka, bannaddiini, abakulembeze ab'ebitongole bya gavumenti eyawakati, abagenyi abakulu ab'enjawulo, abagenyi baffe mwenna, tusanyuse nnyo okubalabako. Okusooka, tukulisa nnyo abaami abaweereddwa obuvunaanyizibwa obutali bumu, era tubaagaliza okuweereza obulungi. Twebaza ne bannaffe bonna abawummudde mu buweereza bwa buli ngeri wano mu Bwakabaka olw'okubeera abawulize n'ettoffaali lye mutadde mu kuzimba Buganda. Oluvannyuma lw'okwebaza ababadde abaweereza mu Bwakabaka bwa Buganda, Sabassajja Kabaka alaze obwennyamivu olw'ebbeeyi y'ebirime egudde ensangi zino, ate nga Buganda eyimiriddewo ku bya bulimi kw'ossa ne Uganda okutwaliza awamu. Kaakati njagadde okwogerako ku nsonga ey'obulimi. Newankubadde nga tukyalina obuzibu mu nsonga ey'obulimi, naddala ku butale n'okugwa kw'emiwendo gy'ebintu bye tulima, naye tuleme kukoowa. Sabassajja Kabaka akoowodde abavubuka okubeera abeegendereza nga baweereza Obwakabaka kw'ossa n'okwetegereza abakulembeze bonna okusobola okuweereza Obwakabaka obulungi. Twagala abavubuka baffe n'abantu bonna okwegomba obuweereza bwammwe n'okulaga nti tusobolera ddala bulungi okutuusa obuweereza obulungi eri abantu baffe mu mukwano nga tugoberera amateeka awamu n'ennono. Tusaba n'abantu baffe mwenna okwetegereza obuweereza bw'abaami bano, abaami ba Kabaka, okulaba nga batuukiriza obulungi empeereza yaabwe. Magulu Nnyondo Lukoma Nantawetwa asabye gavumenti okusomesa eby'obulimi okuviira ddala mu bibiina ebya wansi okutuuka ne ku mutendera ogwa waggulu, nga kino kyakusobozesa abantu okutwala eby'obulimi ng'omugongo gwa Uganda. Era tusaba ne gavumenti okutwala nabyogedde dda. Era tusaba ne gavumenti okutwala eby'obulimi ng'essomo ekkulu ennyo, era lisomesebwe okutuuka mu siniya, kisobozese
kisobozese abaana baffe okuyiga ebyobulimi nga bakyali mu masomero. Ssaabalongo era empologoma ya Buganda yeenyamidde olw'ekibbattaka n'ekisengula bantu ekisusse mu ggwanga lyattu Uganda. Ensonga endala, tukyawulira abantu baffe abasengulwa ku ttaka mu bitundu ebitali bimu. Bwe bagenda mu mbuga z'amateeka kitwala ebbanga ddene okuwuliriza emisango egikwata ku ttaka. N'olwekyo tusaba nti abo abalamula emisango bawulirize okusalawo emisango egyo mu bwangu. Ssaabalongo afundikidde asaba abantu bonna mu Bwakabaka bwa Buganda okufuba okulaba nga bakuuma ekitiibwa kya Buganda. Tuddamu okuyozaayoza bannaffe abalondeddwa mu buweereza obw'enjawulo. Tubasaba obutaswaza Bwakabaka era tubaagaliza emirembe. Mwebale nnyo, olukiiko lugguddwawo. Kubeera ng'otugoberera ku channel yaffe DNC Daily News Channel, subscribing ku channel yaffe tugende mu maaso n'okutuusaako emboozi nnyingi ezikwata ku ggwanga lyattu Uganda kw'ossa n'ensi yonna okutwaliza awamu. Subscribing osharinge, likinga oweerezeko ne mukwano gw'omugambe asharinge.